Yes, atera nkwebazaako nnyo nnyini eddalo yeekuumidde ku YouTube channel yange we basubscribinga okuviewinga okulikinga n'okushaalinga oli wakabi nnyo. Eggwanga lyonna liri mu kuyongobera bambi omukyala ow'ekitiibwa Queen Elizabeth bambi yafudde. Kigambibwa mbu yafudde butwa. Ojja biwulira buli ebigambo by'owulira ku page eno. Si byange si kyonnoomu wabula. Biva mwabu bimbandese ababyogerako so sibivunaanyizibwako wabula nze nteekako updates na mawulire gonna ge mba nfunye wekuumireko nnyo ekya Queen wa Bungereza naye Museveni oli kisajja kibi gwasse Queen wa Bungereza bamukebedde nga butwa bwe bumuluma wabumuwa ku biseera bya Kyoga mu lwe yajja mu Uganda wamuwa obutwa lwa nsonga omukyalo oyo yatuwa independence mu Afrika yonna yadenga Uganda tetufunanga ko independence fe tukyali mu lutalo lulyo lwa waludiwo lwe tukyali mu nayo laba Queen wa Bungereza afudde yalwanira Afrika yonna ne Bungereza yonna ologwe yalwanirira mbalala gwatagenda kufa kuba Uganda togirwanirirangako n'ekisajja gwe towandise mwana wabe ndi omuwala omuto wandi mulese nanyumirwa ku bulamu bw'ensi eno kisajja gwe kikanywa musaayi ki Museveni gwasse Queen wa Bungereza ekyo n'omuta akiraba ne gwe bakazaala akiraba ne kasirwa akiraba kitemu gwe wamutega obutwa namanya namanya mukazi oteyandize Uganda katuli wano okitegeola nze sawa zine simu yange eliwa nokuba anti kade I don't want to bring ebintu bino mabega kati nze nchati nga ne full figure amanyi nokupereza ko ku message ku macha ndamoni namuserve by the way namuservinga ko mami ma uyo namuservinga ko mami uyo namuservinga ko mami Jennifer tu obola ndira mami Jennifer ndira kati alina akantu ka yasendye yo kumpereza kaka Young, be selective with your battles. Sometimes this is better than being right. Oshigira. Ero message jenjo gerako ya jinsindikide nga 7 September. So these people were so arrogant. What was all that could pull for once never gamba na yebanwa abantu betu like betu yo kweso samu nobody chi. They don't know what's behind the camera. Wagamba yagwo eddalu bana abasajja abasatu babaddandaga bana ababiri babaddandaga omanyika ni kubonna njagala oyogere amazima limasi bw'omanyi gwe mani kati abasatu obajjawa andi be basatu wasoka nondaga bamweyana yantuma bamweyana ebitabo n'obireeta nabiriko manya bamweyana oyo yali ayobayali ayagala kunzita mu bintu bye ebyo n'embivaamu jaja nakwata simu Mama togenda mama togenda ngenda kuteka mu mbuga za mateka oba ogani kati mbona bamugoba oba do yagala okifunya to kifunye siche okifunye mauna ba mauna yagala bachifuna omwana yagala kitawe mama sina bachifuna mama mama sibo ba do yagala mauna ge omwana yagala kitawe mutufu yani oli mukuswala naye tukole chintu chimu mama Go achitandika.
Nera jinu tuwa na chikuwa tila mulujiko uruwari uruwe chika. No suwala no nkuba. Nejo nechileka nezira mune nechango mulundi ogoku. Kachumba mkwagara njogera maso ga kamera. Mkutuwa lewa na yewa feto da. Chitufu dalo mchala tamanyi tata omwana yani.